This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Mundi no ya mkwana. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. Isi za kicha yenge da basi. Tuwole le dobo zidio. Keri kwe mbura. Minibuzz, chogele kwa mzilanjo funa ntambi Juliet, wa mne munangi. Bigson Zizinga. Omwezi guno, na emyeze jija, tugenda kuwanga tukola endaga ezenja ulo, ezi kwa tagana kubulimi. Jukira, tiba na Uganda, abasinga obungi balimi, atenga na ebye nsimbi bye gwanga lya fina byo, biyimiridde nnyo kubulimi. Noro chochera galwatu, nti obulimi buno, bwa mugaso nnyo. Wabula ekizibu ekiriwo kiri ntino abalimi baffe abalimi bana Uganda amanyi gabe gafudde bwerere olw'ensonga bintu bingi bikozesebwa mu byobulimi ebintu bintu biri ku mutindo ogeza ng'ensigo kale nga Minibuzz twavaayo genda nga talaga igwanga lyonna tutuukirire abalimi wamu n'abakola kw'ebyo oba n'aba bavunaanyizibwa kugaba ebikozesebwa mu byobulimi batubuulire ekizibu kiri ludda wa era ki ekirina okukolebwa okulaba nti nno omulimi afunamu. Kale olwaleero kabatubulire ku seed certification oba kiyite okakasibwa kw'ensigo kyeki era kigasa kiti omulimi. Kale tusuba programu Minibuzz kyogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz, chogereko. Mwanae wa formulonji, omulavi umulonji, wa bukede TV 1, tukwaniza nyoku Minibuzz, chogereko. Ilanga tuwese miyoku wanga, uliku TV, okusoro kulavi ndoza zaba na fiyotambu dena wo. Parliament yo mtu wabulijo etambula jukida, tuwela ukupa kumande, paka Friday, sazi wakuna BNH tundu, pake ya kaungezi. Ilanga tuwaneba na Uganda benja ulo, nga wakupaganyi bilo ozo, unsongeze nja ulo, na dalezo, eziba kuatako po benyinyo. Kwa njilo program, ndio mzila njofu na Tambi Juliet, ilanga njini mnani. Dixon Zizinga. Oralero, tugenda kubaganya ebilo ozo ku seed certification. Abatisa abafeta mde na wana kuralero, baja kuwa bakunyo nyula chechi, era gwe omulimi na wababona abakuwa saganya kubye nsigo, baja kuwa otegira rachi cha mgaso, okufuna nsigo, estuka nino mtindo, oinza kuzijawa, era byona byona ebikwata mkuu ebyo, betukendo kubanga, tukubaganya ako ebilo ozo. Kati mufunze mutuvuli li, ichigambo seed certification, ichitengiza achi. Kirimu minister of agriculture ekikwanaganya ensonga y'okukakasa ensigo era kirina okubanga kigimanyiko nti ensigo eno ddaladala yayita mu kasenge gyakaabwe n'esitukana n'omutindo ogwo so ensigo ey'ekika ekyo gye tuba twogerako kugamba ensigo yakakasibwa n'etongozebwa butereevu era nga bwe tugenda okunoonyereza kutulaga nti tulina companies ezikola ensigo zino oba ezimanufacturing oba ezikwasaganya ensigo eziregistered ziri 23 naye nga process eno ey'okwekenenya ensigo ekolebwa ministry ey'obulimi gye tuyita Ministry of Agriculture era nga balina ekitongole ekiyitibwa Agriculture National Seed Certification Service era nga bagamba nti ekintu kino kikolebwa wali e Kawanda waliwo laboratories za government webekenenyeza ensigo ezo ne bakakasanze zitukana n'omutindo kale katulabe betwasanze bweru wa basi nabo kye boogera ku nsonga eno bwe baba bamaliriza abatesa baffe nabo bagendagenda mu maaso nga batuwa endowooza zaabwe ku mulamwa gwaffe ogw'olwaleero. Ensigo ebeera ekakasiddwa eba emaze okukeberebwa nti germination yaayo eri waggulu nnyo kye kisooka naye ate eneeba nga teri certified tusobola kumanya kuba ba certifyinga babeera bakugu ne bamala ogicertifyinga ne bagiprovinga nti ejja kumera bulungi ekyokubiri tebiba bicupuli
oba okimanyi nti ensigo gyogula ntuufu era nnungi. Ekirundi kyekirimu nsigo certified nti baba bagikolamu nefuukamu nebeera different ku ndala. Kati bwebanga bakuwadde ensigo ogenda kiteekamu nnimiro yo obeera shuwadilu nti ogenda funa okubala kubeera kulungi ekula nga eri ngumu, kale tekuwanyo stress. Katulabe emigaso oba amakulu agali mu mulimi okukozesa ensigo eno eyekebejjeddwa obulungi era nekakasibwa nti yeyesaanidde okubanga esimbwa. Basi singa omulimi asimba ensigo nga bakikakasiza nti ddala esobola erina ebikikwatako byonna ebisobola okuba nti birungi, kitegeezebwa nti abajja afuna amakungula mangi, ate waba afunye amakungula mangi, kitegeeza ne sente zajja ofuna zijjaba zikola ki, zeeyongera nga amaze otunda byaba akungudde. Ekirala omulimi kasita aba akolesezza ensigo ekakasibwa nebaamu obuzibu bwonna, tusobola okutresinga weyajijja ne tumanya nti ayinza okuba yalikinga sisitimu yaffe n'ayingira mu katale n'atunda ebintu ebitali ku mutindo. Kati bwe tuba nga agikolesezza kirabika abamusatisifayinga maybe baali enguzi, kati nabo tuba tulina okubamanya awo ne tutresinga ne tulaba nti ebintu byaffe ebibeera mu katale byonna ebyobulimi biba bimitinga standards zetwagala. Birungi ki ebiri mu kugula ensigo eno okukozesa ensigo eno zine zi certified notakozesa ziri endala z'osanze bw'omaze gagula? Ensigo ezi certified zina qualities nyingi, tugamba nga disease resistance. Bw'okozesa ensigo eno certified ogenda kusasanya esente entono ku disease control, ku controlling endwadde ze plants, so you're going to spend less money in treating the controlling the diseases. That's so advantageous for the economic side. Tugamba obufunze ategeeza nti ensigo teziri certified zigumira embeera, tiwokoze ensigo tezirwalalwala tezirumbibwa biwuka ebitera okuzikigomya. Bw'oba osimbye empya teri ngeri enkadde nti ofulumya osasanya sente ntono nnyo botafunako n'egyensigo yafiekirala ku nsigo eno etwandiise eri certified erina ebintu ebimu ebiyamba ku mulimi, okugeza nti abamanyi obungi bw'ensawo oba obwengi bw'ensigo bwe nnina mu nsawo eno ekipimo bwekyo kijja kumera bweganaaba ng'asobola okumanya nti bwe mba nnina iika zange ssatu nnina kugula kipimo ky'ensigo bwekityo. Bave ku eri endowooza gye twalingamu edda nti olina kusimba nsigo 8 oba namerako 2 oba tekumereeko, so mumbeera eno oba muteebereza noma ng'omanyi kiki oyagala okusimba kyekino era ze sente ze nnina okukinya nteekayo empeke 2 era zijja kumera, so sikateekeyo 8 bwe zinadda ngende n'ezo. Okay, tweyanziza eka tulaba omukugu kyayogera ku nsonga eno banaaba maliriza, ate tugenda kuba abateesa baffe bakumuulira otegeera otya nti ensigo yentuufu oba si ntuufu era oyinza kugijjawa awatuufu. Omukugu waffe bw'ati bw'ayogera. I'm going to talk about the samples that we just received from a customer. He's brought a seed sample and we are going to analyze this in Chemifa. We receive it only with numbers, identification number. Why no names? It's because we don't want any bias. Analysts have to just see this number, they don't know from where the sample is coming. If it's from whatever company, seed company, if it's from another country even, because we receive samples from all over Africa. So analysts are not aware of the sample they receive. You see the percentage of pure seeds or inert matter of or other seeds. Then you will see the number of days that it took for doing the germination test. Okay. Yeah. And then here you have the whole germination part with the normal seedling. This is your real germination percentage. That's where you should get a good
figure showing that your seed will be germinating well. Actually, what you do, you check on the size of the seeds, because the certified seeds sometimes they look different from actually non-certified seeds because of the seed sizes and. Yeah, actually seed size. The seed size, yes. In all crops or specific crops? No, specific crops, not all crops. Like maize? Like maize, yeah. Okay. The chain number, certification. Also, data attached to the package material. You have to first definitely know the company that is doing a certification. Then you look at it has to be accredited by the NSCS. Then you also look at the specification, that is the germination, the vigor, the different parameters that give good yield. So you first look at that before you look at the size and the purity inside. After spending your money and time. Okay, by the different levels. Gazinyonyode bulungi nti eno sigo chikawo chiti emerera mu banga bweriti ekati chembuzi okwongera ehale ekyo buli package eriho lebo eruga mu maifa o Minister of Agriculture. That label is in blue color, so each package eshemerwe inechi lebo ero blue color from Minister of Agriculture. So, you see the companies, but you call those labels, the blue color. Then there is also community companies. There is a difference between seed companies and community. Community, they are using green color. Then seed companies, they are using blue color. So, so labels on that. Satisfied. So they will direct you. They will direct you easily to which seed or which company you should go look out for when you're dealing in seed, like when you want to buy seed. Okay. Yeah, tuyanzisa omuchala gamba nti government na yeta deo kawefwe inanga walumu abantu bosobola okwebuza ko kucharocho obomusinkanye mbuze wawe nsobola okola ki okujja ensigo eyo etukanye n'omutindo naffe nga Minibuzz balemeta omuntu wabulijjo tuvuddeyo okuyambako enkeso omuntu oyo akubuza endala byosobola okutunuulira biki byolina okwetegereza nga tonaba kutwala nsigo gy'olowooza nti eyetukanye n'omutindo ate oleme kutuuka eyo nga wejjusa batesa baffe ebisinga babikubuuliddewo. Seedi kampani zaffe zino zandigezezzaako kuba nazo mu kutunda ensigo mwezifuna zandigezezzaako okutuuka ku balimi baffe wansi baleme okubeera mu kibuga eno bagende mu byalo eyo ewali abalimi abakola ki abeetaaga ensigo zino bayinza ofuna mobile van kati ngaitsaino tuli mu Minibuzz naye bafunayo motoka ekikanga kino nebatwalako ensigo zino ddala ku mulimi eri wansi abalimi baffe baziyitaaga naye bajja basanga obuzibu okutuuka mu kibuga aloozi natuuka mu kibuga nebabaferirayo. Tenderla zamba kwecho. Companies is certifying a seed. This is a distribution in most times. Tina bantu balinga wholesaler ku gamba. Bagula katugamba bagenda kuna seko ni magula seed. Balinga distributors. Ni magenda mu byalo ba private sector. So no bali mu kweyonga bayingira no bauteka outlet ka gamba. Baina seed zana soko baina za maybe Kawanda, other companies, but distributing. Then, National Bureau of Standards, about go check, like checkups. So, a change to in a caller, make sure I'm going to check-ups,
twali infiltration of counterfeit seed. Natuwa encouraging take up more outlets in the villages so that everyone can access the seed. As we continue to make checkpoints, as in checkups every now and then. Okay, so mommy and not even get it. Mulabanga batuka ku bantu baffe wansi baleme kubona abona nnyo. Mutereva mulaba from Mulanje wa Bukedde TV 1 bobo ina kyogamba osobola na okwetuka ntako ogenda ku Facebook page ya Betwe Minibuzz Uganda n'otekawo endowooza naye nga olwaleero tutambudde n'abalimi abamu abakola mu kukakasa ensigo zino bagamba abakukuse mu bintu bino era nga bakubuulira omugaso oguli mu kukozesa ensigo eyekebejjeddwa n'ekakasibwa nti yetukanye n'omutindo gwengaomulimi emigaso gino katusuubire nti ogitegedde bulungi olwakadde tugenda kuba tukomera mu kitundu kyaffe ekisooka naye tulina ekyokubiri era tugamba tofaawo tukyagenda mu maaso ne Minibuzz. Ensigozo zeetaaga enkuba nnyingi okumera, tetusobola zikakasa. N'abalimi baagala ensigo eziyinza okumerera mu kyeya, wabula si mu mataba.